abavubuka okuva mu kibiina ki DP mu Buganda bakedde kuba lukungana ku sharing hall ensambya era omulamwa gubadde gwakwetekkera kalulu ka 2016. Olukungana luno lwetabiddwamu abakulu okuva mu DP omuli amyuka president Ssebuliba Mutumba, abaka wa parliament, Lord Mayor wa Kampala n'abakulira abavubuka. Yali omumyuka wa president wa Uganda era ngaali mu NRM Professor Gilbert Bukenya naye yetabye mu lukungaana luno n'avubuka okuva mu kibiina kya NRM abeeyita abaavu bano era baaniriziddwa wakati mu kitiibwa. Bukenya ne Lord Mayor bategeezezza nga bwe baagala ebibiina byonna bikwatire wamu okujja president Museveni mu buyinza. Abeegatta mu 2011 tebeegatta munda, baagenda ne bambala eddiba ly'embuzi nga munda balingo. Ku luno njagala bwe twambala eddiba ly'embuzi ne munda tubeeki mbuzi, twetaaga mazima. Era tugenda kunga abavubuka, tugenda kunga bannayuga, tugenda kutambula, tugenda okuwaayo buli konna ke tulina akaseera kano okugamba nti president Museveni tuli ready okufaafaagana naye. Kozi ya Uganda si ya bibiina, kozi ya Uganda twagala Uganda nga bannayuganda. Baba kulu okuva mu kibiina kya DP baakanyiza ebyogerwa nti ekibiina kyekutuddemu oba kirimu enjawukana yadde nga president waakyo Norbert Mao talabiseeko mu lukungaana. Vice President yo wa Western Wali, oba Eastern Wali, n'abalala bonna webali. Ka kiba kitegeeza ate abeombeera ddala kumpi naye nga mubeera kumpi, kiba kitegeeza nti ddala yafunyemu ki obuzibu. Naye ngera mujja tulaba naye mu mikolo egitali gimu. Ffe ekigendererwa kyaffe kwe kulaba nti abavubuka tubeerako ne bye tukola ebitwala obukulembeze bw'eggwanga. Tetuli beetegefu kulwana ntalo z'abantu sekinnoomu. Yamyuka president wa DP Ssebuliba Mutumba okawukanako ne mukama we Mao eyagamba nti obudde tebunnatuuka okwetekkera akalulu ka 2016 ategeezezza nga balina okweteeka amangu ddala era baakanyiza ebigambibwa nti Mao yali tayagala olukiiko lwaleero lutuule. Waliwo abadde bagamba nti waliwo Ssebuliba baaleeta, aleeta Lukwago, aleeta Lulume Bayiga, aleeta Mbidde. Ekyo kiraba kiri nnomo kubanga nga bwe mbagambye omanyi ate ffe kituyamba nnyo mu kibiina kubanga bwe bavaayo bonna ng'empanga zizze okuvuganya ku kifo ekimu nammwe mufunamu. Emabegako president wa DP Norbert Mao yavaayo n'awakanya ebikolwa by'omumyuka we okunga abantu abagala okwesimbawo mu kamyufu k'ekibiina ng'agamba nti obudde tebunnatuuka. Suhail Mugabi, NTV, Kusawe Mo.